Minisita mu gavumenti ya Kabaka avunaanyizibwa ku byobulimi. Ageesigika Mariam Mayanja Nkalubo alambudde abantu ba Kabaka mu ssaza Kyaggwe era atandikidde mu ggombolola saba wali Buikwe mu tawuni kanso y'ekiyindi mu disitulikiti y'e Buikwe. Mu kulambula kuno Oweekitiibwa Mariam Mayanja Nkalubo alambudde emirimu gy'abakyala abeegatira mu kibiina ky'obwannakyewa ki Light in the Shadow nga kino kyatta omukago ne bannalotale ssaako n'obwakabaka bwa Buganda okusakira abakyala bano ensimbi z'entandikwa. Abakyala bano basuubuzi ba Mukene ku mwalo gw'ekiyindi era nga bali batawaanyizibwa n'entandikwa naye okuvayo bafuna ensimbi zino basobodde okutumbula bizinensi zaabwe nga bayita mu kwewola ku magoba amatono ddala. Akatale tekayimiridde bubi yadde nti Mukene bw'abeera obungi bbeeyi ekamuko wansi naye era ne bw'eba egudde eba tegudde nnyo kisingako nga Mukene abadde talabika oba Mukene bw'aba talabika naffe nnyingi zeebeera ntono. Enteekateeka eno y'obwongo bwa Kabaka ne Rotary Club ey'Emmengo ne Rotary Clubs endala ekyokulaba emirimu gye bakola naye naddala omulimu gwa Mukene guno gwe mulimu omukulu kakyala twabateereddewo ensawo gye basobola okwewalamu okwewolamu ssente bakulule bizinensi zaabwe. Oweekitiibwa Mariam Mayanja Nkalubo bw'avudde wano nayolekera kusomera Back to Eden Essays okulambula bakulira ebyobulamu ku mutendera gw'ebyalo abaakazibwako ba VHT nga bano nabo bawangalira ku mwalo gw'ekiyindi era bano babadde babangulwa okukola obujaketi obuyamba okuseeyeya ku mazzi obuyitibwa Life Jackets. Oluvannyuma akwasizza ekibiina kya Light in the Shadow ebyalaana eby'omulembe era n'abasaba okubikozesa obulungi. Era tubeebaza nnyo olw'omwoyo guno neewuunya nabo okubeera nti kayina omwoyo gwa Buganda ogutakola ki ogutafa tuleme kukozesa bubi bintu bino bye batuwadde ate tubikozesa bulungi tusobole n'okufuna ki ebirala. Mu kusooka Kansala Saddat Mulindwa nga yakiikirira eggombolola ya Najja mu disitulikiti y'e Buikwe yeebazizza ku lw'abayizi banne era ne yeeyama okuweereza obulungi. Tugenda kukozesa certificate zino ze mutuwadde n'omusomo gwe tuyiseemu ng'engabo okusobola okulaba nga tujyekuumisa era nga tukuuma n'abantu baffe. Tukakasa nti kye mutuyisizzaamu kibadde kirungi era tubasuubiza obutabayiwa. Minisita Mariam Mayanja Nkalubo bamukwasizza life jacket ezaakoleddwa bannakiyindi era olumaze okubakwasa certificate zaabwe nabo ne bamuwa ekirabo. Posiano Muchibi, Nemo Zeserumaga, BBS Refiner, Ageesigika.